okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Ndaira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Aniriza nnyo mu program okwanjula n'embaga era nga bampita Sharita mazima wanvu nga bulijjo nkolera waneeno ku Malakai Ecolodge bana ekifo kirungi bakoze kye bayita campfire osobola okujja n'emikwano gye ne mutulano nga mwetoolodde bino nabiraba Dubai eri mu desert safari kakati biri waneeno ku Malakai Ecolodge okitegeera wane ekitende wobeera ojja ku Malakai Ecolodge owumule owa honeymoon ow'emikolo owa birthday party jangu ku Malakai Ecolodge ekitende negamba nti mukwano enviiri ne makeup nengoye nkolebwako Sharita's Bridal World nga tuli wali eri ku Nkrumah Road Wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex era nga tusomesa n'abaana bagala okuyiga enviiri nga tutandikira ku mitwalo 10 ate omukolo gulaga ku Delta TV esimu yaffe kweri engato nzija Kato Sales Center ate era nga City Bridals yaguddewo n'ettabi epya bannange City Bridals wakabi nnyo mu gowns ne changing dresses n'olwekyo ogenda Kamukamu Plaza ku Entebbe Road eduka namba GF34 n'ogenda ewa City Bridals kakati wekituuka ku mazzi ekyo kimanyi kiri mu mateeka okunywa Hillwater mukwalufu okulaba ntino amazzi gonywa gega Hillwater. Hillwater is purity and nothing less. Ge mazzi galina obeera ku mukologo amazzi galina okwekumisa ge mazzi galina okubeera nago mu mmotoka yo kubanga osobola okuganywa ate n'ovuga Hillwater purity nothing less. Wetu n'emikolo gyaffe ebiri naye nga tunaba gikutuusaako okujukizaako nti Sunday wedde era twakutuusaako emikolo ebiri twakutuusaako omukolo ogw'okwanjula ng'era bwagulaba ogw'omukyala yayambalanga Rema mwamuwadde Maxi naye kasita naye yakikola era naye yateekako fascinator era naye yayambala white era naye n'asiba ekitambala kya green n'olwekyo era yamufaanana ku mukolo gwe. Congratulations Sarah mwe bali kuleeta mukolo ku Delta TV bwe twavaayo ne tukutuusaako omukolo omulala ogw'omukyala Winnie Namuyiga eyagamba kali kutanda ne kakusuula mu bengabi ensambaganyi abengabi gye muli olwaleero tuyina ebiri nga tugenda kusookera Mpigi Kalagala nga tugenda mu maka g'omwami ye Pastor Michael Masembe. Pastor Michael Masembe yasala akakyala akalungi ennyo ka Faith Nachimera bane teyasaze taata we yaleese omwami akola mu Makerere University omwami ye Richard Sempala omwami oyo yatutte Hillwater ku mukolo omwami oyo yagenze ne muganda ye mugagga wo mu kitemu bamuyita Golola bwe yali agenda okwanjula yagendera mu nnyonyi mwandaba twali tutuuka tugamba tutuse over tuvayo over yesterday ebikonge mukolo gwabadde mulungi akakyala kanyumye kabadde kasanyufu kazinye oba nkugamba eki tata yamwadde ebirabo bingi naye tata yamugamba nti omutwalo nze njagala Bayibuli omanyi Richard kye yakoze yamuwadde Bayibuli entono n'ennene ne muganda waayo ne mutabani waayo n'enjatula byonna nga bikola lwa Faith ankutuseeko omukolo guno tova ku Delta TV tukole nkagala nnyo. Nkwaniriza nnyo mukwano ku Delta TV tukole era nga nkwagala nnyo tuli mu ssaawa yaffe eneesooka abatunyumirwa eggandaalo erya Christmas season kansubire ekutambulira bulungi ezo zengoye ez'omuwendo ddala zagenda okubeera ng'ayambala bulungi nnyo zapangiddwa bulungi bwe batyo ntaata munda yasindisa abasawo okujja okulaba baani abazze abasindika ne bagema abako okusobola ate okubawola ku bantu ba bulijjo kati nno olumaliriza okubagema bakkirizibwa okuyingira mu nnyumba era ne batuula mu tenti empunde obulungi era nga tenti y'abako eno bagidikoreetinze mu ngeri ya njawulo ddala Mulisa
Omukolo okutandika mu butongole gutandika n'essaala wamu n'okuyimba oluyimba lw'eggwanga n'ekitiibwa kya Buganda. Tindyamanyiibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetoloola ensi zonna. Katonda waffe tukwebaza nnyo kubanga olunaku luno walutuwadde nga lwa mukisa. Tukwebaza olw'enteekateeka yonna ayitiddwamu. Tukwebaza nnyo olw'abagenyi baffe b'otambuza olugendo n'obatuusa na wano. Erinnya ly'Omukama waffe lyebazibwe. Tukwebaza nnyo olw'obudde obulungi. Tukwebaza olwa byonna ebitegekeddwa ate n'ebyo ebikyategekebwa. Tubikukwasa Katonda waffe, obibeeremu, obitukuze, obiwe n'omukisa. Era nga tukkiriza ng'ojja kubitukolera. Gwe Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Abanga abasawo abasigadde nabweru bajje wano bambuulira lipoota gye nabatumye ku mulimu gwe nabatumyeko. Abasawo bakomyewo ne batuwa report ku kiki kye basanze mu bako. Mutabani wange weebale. Ono mutabani wo. Alingase n'obungi bwanna. Katonda wange. Tusanyusa okubalaba bassebo. Naffe basawo. Tusanyusa okubalaba bannya. Mu ripooti muno mwe mubeera okutegeeza taata singa abako babeera basusse mu nnamba. Asoose abadde alwadde obulwadde bwa tokatiivu. Ono wabulwadde mu Uganda. Taata Kati mumukoze mutya? twamuwadde treatment esooka Ya microphone. Yoli agirina. Amakulu ampiseeko buyisi. Kakati ogenda mukola otya? naye tugenza okulaba era nga temukoledde. Katemaze. Kati nga yeetaagayo eccupa era tugenda muteeka ku ccupa y'amazzi. Eccupa y'amazzi. Abaana bawaka bayitibwa ne bajja ate okubuuza olwo omukolo ne gutandika mu butongole. So balaba basebo ne banyabo. Naffe okubasanga. Eladde basebo. Eradde banyabo. Musibe mutya basebo. Bulungi bawala baddala. Mukulika amakubo. Atuzze tuvuga buvuzi. Hands for me back and I'm down on my knees on me yours tonight. Me say, never but see what you do. Never but ex me but sweat. But never know what see it. Boxes and those it taking it. That's right, I'ma call you daddy. I call you boy. Come see me truck it. I know you like it. I'ma call you daddy. Sasenyo balaba bassebo. Naffe babuuzo. Sasenyo balaba bannya. Naffe banyabo. Eradde se. Eradde nyabo. Kulika amakubo. Mugayise bulungi. Eradde bannyabo. Eradde nyabo. Sasenyo balaba. Bulungi. Kulika amakubo. Mugayise bulungi. Mama,
Science okubalaba bassebo. Naffe okubalaba abawala baddani. Era dde bassebo. Era dde banyabo. Nsibye mutando. Bulungi banyabo. Kuliko amakulu. Tukayise bulungi. Era dde banyabo. Era dde banyabo. Nsibye mutando banyabo. Bulungi. Kuliko amakubo. Tukayise bulungi. Science okubalaba bassebo. Naffe banyabo. Science okubalaba banyabo. Naffe banyabo. Era dde banyabo. Bulungi tusebutye. Tugayise bulungi. Olabikanga atakinga ebimanya buli kyoyenda ekikuwaka bunonenda anobeeriseekizo zimanya anadabeeriseekizo anobeeriseekiwa okupara anadabeeriseekiwa bane anyagekingo ikiremo Se okubalabako bassebo. Naffe okubalaba abakulu. Se okubalabako bannyabo. Era dde bassebo. Era dde ssebo. Era dde bannyabo. Era dde ssebo. Mukuliko amakubo. Tugayise bulungi. Njagala kumanya buli fine. It's fine, obuli fine. Njagala kumanya buli fine. Kuba naddera okulinnya train. Ayabaswagala biri ebyalagirwa. Omupe, omupe, be. Njagala biri ebyalagirwa. Obakwasa abaana omupe, omupe. Sikalitwa original. Awulontabula. Wakala nyoyera undi mu musayi. Wantambuza lutegere ku magari. Olusinziruna nenebuza ntino nzani. Zani kumenyera kuliro tambula ojamula mukwano inside. When you come my way. Kuliro sembera mpuliro muliro inside. Yeah, it's okay. Everywhere I am. Nzisagala kumanya manya. It's okay. Everywhere I am. Nzisagala kumanya manya. Ojo tonenyanze okukwagala ennyo. Tuba tukyatambula okukomawo ku airport okulinnya ennyonyi okukomawo nga tusanga omukyalo. Bano bakanga baweddeyo omwogezi ku ludda lw'omugole omwami asaba taata aleete ssenga. Noonyereza nze mmanyi we biri n'atuyamba n'atutwala mu ofiisi emu gye twasanga ebintu bino bye twali tunoonya. Mpulira mukulu bwe twamaliza bino bifuna twamusaba akkirize olunaku olumu tujje tumukyalireko tumwebaza okutuyamba mu mbeera yonna gy'atuyambyeko bulungi. Erinnya eryenjogedde ndigumiza senga yali senga bwe yatwaniriza bakyaleeta ssenga kubanga ssenga yasengeka ensonga z'omwana ow'obuwala mu Buganda. Babalaga kubanga munkyalidde ne munneebaza okubayamba nga mugenze mu kunoonyeza ku mwalimu. Mukulu bwe yakkiriza lwe lunaku luno lwe yatuwa. Ulidde bulungi nnyo. Bw'okoonye ku ssenga kitegeeza oyo ankomba enziro ku mugongo. Ate era yatugamba kola alebera madinisa zooba. Naye basenga nnyina bangi. Wano nno w'otuuse nnyinawo ssenga ow'ekyanja. Nnyinawo ssenga ow'ekazo. Otegeeza ani? Era bw'atyo ssenga aleetebwa n'akola emirimu gye nga mwe muli okutulaga omugole omwami atwalibwa ate mu nnyumba okusobola okuzaalibwa. Science okubalaba bannyabo. Era dde bannyabo. Sibe mutano bannyabo.
ne mukulu wange situbategeera kati baba nali ntambuddeko nga ndi ku kisaawe ky'ennyonyi n'omuwala wange tuba ku kisaawe ky'ennyonyi ne batusala wanyeraze togwa nnyonyi ali entebe najja n'atubuuza mutawaanaki kati netumunyonyola ensonga zaffe n'agamba ye mugenda kukola mutya kati sente mbadde mugendawa waffe twali tugenda America eyokusuubula bwe tuvaayo tugende ne London n'agamba kyonga kibi n'agamba kaakati neyekwatakwata n'atuwa kyatuwadde timunatandikira okwo katonda wange oyo nga yali agabanga mu katoliki nange neewuunya baba Nyo mukatoliki yagaba nakuwa n'omutima agenda okudde bweru akagaali bakabbye n'agamba maama nnyabo essanyu tufukamira okwebaza omwami kyokka tuba tufukamidde twebaza omutima gumuli ku muwala wange amaaso katonda wange nali sekitegedde bwe tutuuka gye tutuuse kuba nze nali omukulu bwe twali mu kavuyo awo neetwala n'ampa essimu ze nawandiika nemuwandiikira naye kati n'atukubira nankubira ng'agamba ki n'agamba yiba nange abakyala nga mwansanyusiza okufukamira empisa ezo ofe munange taata yatukuza obwerabira mmotoka saba okkiriza senga tubakoba obutuuka okuva eri omukolero tweyanziza nnyo basebo ewanyabo mwebale kwetikka Senga. Tweyanze. Atalina experience nga mutwala wanawe mutwala wa ebyomulimu kusintala wabula muganze zebenoze temukiikira nsingo abalala ebisanizo temuli atunda makuwo akola atya mama wesigirire atakubangala okulaba wani Atingidde mu nnyumba mubaamu okutuukiriza obuwanga bwaffe ng'Abaganda. taata bamaama basenga bakojja mwena ono ye mulenzi gwennooze lwa Faith Nakimera bwe muli okuzaala omugole omwami okutta omukago wamu n'okumugabula enkoko ennamba oba enkoko y'omuko mu luwombo. Saba okkirize nkutegeeze tulina ne jjajja waffe omugenzi Paligamala Ngugwe. Mukulu nsaba okkirize oyo nga mugenzi. Wabula osobola ontuula otya mutima okyoka nyini nosenga nokajala sebo nosalako lwakuba omutima wasanga kifulukwa nga gwazikanga manimba nga nabyerabira senga byantama nga byanyiwa anti banyiza naliko obusungu wanyiga ebiwundu oli mazega kutimpa yegwamponya ennyonta
Chirongo likupiro kuyimbire ofuna otulo. I wanna sing you a love lullaby. Baby, be my side. A love lullaby, 'cause I love to buy. Wagala nnyo nfukira addiction. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.